gwe yali asuubira nti eggwanga erya Amerika teriina we likwataganira na ggwanga lya Uganda, mwattu ekyokola nsobi olw'ensonga nti omukulu Joe Biden yavuddeyo n'abanga asindikira General Yoweri Tibuhaburwa Museveni obubaka. Gwe yonna gy'osinziira okubanga weekumidde ku mukutu omukutu ogwewaayo okubanga tukuwa amawulire gonna agagenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda. Ne tugamba nti mukulu weebali ku subscribinga era weebali kunyiga ku kade okusobola okubanga updates tozisubwa. Naye enkola yaffe nga bw'eri, tusooka kutumira ku bantu baffe ab'enjawulo, abantu abatubeereddemu, tutumira ku bantu baffe abali mu nsi nga Qatar. Abantu baffe abali mu nsi nga Oman, abantu baffe abali e Jordan, abali e Saudi Arabia, abantu baffe abali mu Bahrain, yes, abantu baffe yonna gye basinziira okubanga balaba ensonga zino, Dubai, abantu baffe yonna gye muli, naddala abaana abali mu UAE, abaana abali mu Africa, abaana abali mu Europe, tubagamba yes, muli big nyo. Era nga n'essaawa zino tukuleetedde eggulire erigenda maaso mu ggwanga lyattu Uganda. Yes, omukulu amanyiddwa nga President Joe Biden. Joe Biden kyaddaaki yavuddeyo n'abanga asindikira Museveni obubaka. Era nga obubaka buno ffenna tumanyi nti wabaddewo intensity wakati wa Museveni n'abantu bano abazungu, era tubadde tulowooza nti abakulu bano balina engeri gye bamulabamu, nti olw'ensonga nti tujjukira emu ku speeches yawe mabegakaawo naddala ku inauguration nga bamulayiza, yali mukambwe nnyo eri abazungu ng'era agamba ye ng'omuntu ebbanga lyamaze mu politics, abakulu bano tebalina kye basoba mu lecturingamu. Teri kye basobola mu lecturingamu, era n'ayogera ku bintu bingi, yayogera nnyo agezaako okuba nti abalumba, naye ate era kyagenze ozzuuka nga kirayika muzeeyi wadde eri ebbali alina engeri gy'akwasaganyamu ensonga ze kirayika ensonga nazizza mu layini. Era nga omukulu Joe Biden kyaddaaki ffenna tumanyi nti Uganda egenda kuba eweza independent, eweza ayingira independence yaayo olunaku olw'enkya. So abantu ab'enjawulo omuli President wa America naye yavuddeyo nabanga asindikira Museveni obubaka nti mukulu buno obubaka bwa independence eri ggwanga lya Uganda. Naye nga tumanyi nti almost kati ffe ffenna abaana abasinga oba abantu abasinga generation esinga oyinza okwekanga nga tetwalaba ku bapresidenti balala nga General Museveni yekka gwe tumanyi. So ebintu bino ebya independence tubirabira ddala nga kituufu independence eno omuntu yeetaaga okuba nga omanyi background yaayo wa gye kyatandikira, naddala mu history gye twasomanga, history of East Africa ne history wa Uganda, ensonga zino zonna zaalimu, engeri gye twagifunamu. So mu mbeera eyo General Museveni ye atukalakasa okumala ebbanga. So ffe ngaffe abamu tetumanyi entalo zaalinga zitya, tetumanyi bintu bino basajja bajjawo eggwanga wulira, naye ate ne muba mulina gye mwalijja, at least mulina creating a room for new leadership, kubanga kati bano abaana abasomi ebyobufuzi golooza wawe bagenda ofugira ng'ate abakulu tebakivuddeemu. So omukulu Joe Biden bw'atyo yavuddeyo nabanga wishinga Uganda happy independence, era ng'obubaka buno abuyisa Museveni. Uganda egenda kubeeweza emyaka gyayo 59, egenda kubeeweza emyaka gyayo 59. Era mu mbeera eyo bagenda celebrating wali ekololo, era nga omugenyi omukulu General Yoweri Tibuhaburwa Museveni. Yes, nabogera ku nsonga nyingi nnyo muli neza security. Ffenna tumanyi nti Uganda yeringa center of security naddala mu nsi zino eza Africa. So America eyina engeri gy'eyina okubanga egiriiningako nnyo. Museveni yeteeka mu light eraga nti yayina kujje esobola okukipinga peace mu nsi zonna ezisinga eza Africa. So n'America ekozeseeyo nga advantage okusobola okubanga eyamba Uganda egiyambako okusuppressinga people abatasubmitinga under their will. So webiba mu politics, kale gwe yonna gy'osinziira, Biden yavuddeyo nabanga yes, at least awishinga Uganda wita Museveni independence, atwagaliza independence ennungi. Yadabamu bagamba tebali independent, naye ffe ku Progen Media updates tuba tuzikuwa likinga, commentinga era subscribinga.